Ok, tu sais que tu lifestyle, moi je suis de Kemwayo, je suis de Kemsinzida, je suis Emmanuel, je suis Emmanuel, Ugandan lifestyle, Facebook page. Yang. Ya, je suis de Kemsinzida. Rose Construction, je suis de Kemsinzida, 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 je Eringa hoteli, golf course yo mkulu Sudiru Lupareria emanyikiddwa nga Serena golf course esangibwa wali ekigo nga ku lubalama lwa Lake Victoria gy'olabako yeeyo mu kusooka nga tenda bakubuna amazzi bwete bwebeera efaanana then efaanani byogenda okuddamu okulaba ng'ebunya amazzi eno gy'olaba yabunya amazzi yonna nejjula amazzi era nebanga omukulu Sudiru afunye losses of hundreds of millions olw'amazzi okusalako ekifo kye ekya Serena Kigo. Serena Golf Kigo kibunye kyonna amazzi kiri ku lubalama. Ekividdeko ekifo kyono okwonooneka amazzi aba environment batugamba nti saa zino olw'enkuba etonnya olutatadde amazzi mu nnyanja geeyongedde obungi. Yes, amazzi geeyongedde obungi water levels ziri nnye ne kiba nga buli ali ku lubalama nga si Sudiru yekka abalimira ku lubalama abalinako zi beach abaina kama kampuni nebirala bana nso kuchifacinga raf abama ina kona amaka ndi amazi gana nso kubanga gabasalako olwenso ngati water level zili nyenyo amazi gacha nanyo gagenda kino chivude ku nkube nyinje to nyerera olutatadde then at the same time ne nabantu abayiwayo ennyo ebintu mu nyanja kirese lake suffocation ku kubera nga space ya amazi gende efunda kaluwe funda amazi gabera forced okwambuka begambuka gaino kusasa na collection wazwa kulubala maso ekifo kya mukwano gwa mwecho chifladin za amazi ekya Sudiru Lupareria pwechito we chinendo zakatumsabire bigana baga kendede chinatera nenga chicho chona chibunya amazi chitoberedde empozo okutoberera kirala chitobye chitoberedde okutoberera kirala nnyo chitobye to bya amazi chona chononise so liebyo ebifa ku Serena Kigo ya Sudiru Lupareria Sudiru ono msajja emugaga msajja asingo kugaga mu Uganda wa. So if I na bije ifaranji zake ebyo naye kino kyo kiyisemu amazzi.